Jeno muhozi kaweddemo songa te ye omuyimbi Crystal Panda atabukidde bayimbi banne ku nsonga ki Eddy Kenzo nze simuina ko buzibu ani abyogedde si birungi babiri abalala bafiridde mu kabenje boterevu nkwaniriza kujika media ensibuko ya mawulire munnange ntandikidde ku mukulu Mabirizi ono musajja atawena musajja basajja mivule musajja mu basajja onono aze yekika mu makubo gabanene abinja ulo munono nga mwemuli saba sajja kabaka oyo yamutwalako mu koti nabalala banji wabula oyo yasinga okubate omunene gwe yegezaamu kati nono agenze maso mwanatu natwala omukulu Jeno Muhozi onono first son owa egwanga Uganda agenze maso namukuba mu mbuga z'amateeka natwala ensonga ze mu koti eranga ayagala koti eyimirize mbagirawo enkola z'omukulu ono agamba ni kimenya amateeka ono talina kubanga ate akuba laliizi jukira Jeno Muhozi tumulabyeko emirundi mingi ng'ategeka ebintu n'agenda n'akuŋŋaanya abantu mwanattu ng'alinga akola kampeyini kati nno omukulu Mabirizi agamba ekyo kikyamu era kiyina okkoma Mabirizi nga we tumumanyi musajja muyivu nnyo era nga wagamba okweyimbamu okuwawabira mu kkooti mwanattu ajjayo ebitabo byonna ono nno agamba nti mu mateeka omuntu ng'okyasavinga mu magye mwanattu tosobola kuba ng'ate weenyigira mu byobufuzi era bw'atyo n'asaba ne kkooti eragire paalamenti ba district attorney ba CEO honorable speaker ba minister polisi kwosa n'amagye aga UPDF ono asaba kkooti erabike nga mwanattu ebayimiriza bonna okwenyigira mu nsonga zonna ezeekuusa ku mukulu Jeno Muhozi Kaineru Gaba. Of course katusuubire nti ate kkooti eneemuwuliriza Mabirizi naye tumumanyi bulungi musajja alemerako awo nno mukwano gwange nakugyewo dda tweyongeddeyo maaso omukulu Crystal Panda Crystal Panda ayina show emu gy'akola ku TV wabula bayimbi banne bavuddeyo nga bakomplaininga nga bagamba ono tayagala kuba nnyimba zaabwe era agenze maso n'abambalira n'abagamba mwe temutegeera bulungi nze siri DJ si nze nkuba ennyimba era wabawo DJ enna ng'ali akozeeko nange nemuwa oda oba nemulagira okuba ennyimba ezimu endala zireke aveyo annumirize n'agamba nti ye tagatta music na mulimu gwe yadde nga abalala ba presenter abayimba naye nga bakola ne ku show ezimu ku TV oba ku radio bagenda maso ne bapromotinga ennyimba zaabwe ye Crystal Panda agamba ekintu kyatakola wabula akola mulimu gwe nga presenter awo nno n'abategeeza bamwesonyire ddala Crystal Panda muvuko yakuyimbira kyoyino manya waliwo n'akayimba akamanyiddwa nga ebiruma abayaaye buyimba bonna bulungi nnyo bw'atyo akubiriza abayimbi banoonye ba DJ babawe bye babawa bakube ennyimba zaabwe wabula ye takiinaamu mukono era ono agenze ku mukutu gwe ogwa Twitter n'ateekayo information wabula nga evvoola kansubire bayimbi banne bakitegedde of course wetuyongere mu maaso omukulu Dr. Hamza onono nga ye omu bwati owomukyala Rema Namakula ono avuddeyo mu interview emu n'ategeeza nti talina buzibu na Eddy Kenzo jukira bano twasooka ne tubalabako ku airport bano nga bali mu bifaananyi babiri era emabega kaawo twabalabye nga bakoona kadansi ng'era bali babiri nga mu butuufu kiragira ddala bano tebalina ate kibasumbuirako yadde ddala nga kiragira ddala bano tebalina taabu yadde ate tujjukira Dr. Hamza y'omwoyo waliwo weyayira Eddy Kenzo omusimbi nga muyitirivu ddala jukira Dr. Hamza omukyala gw'alina ssaawa eno yali mukyala wa Eddy Kenzo oba osanga wandibadde olowooza bano balina kuba ng'ate ono waayita wali onayita eri okitegeera naye bano bakakasizza ensi ne bakakasa abo ababadde babitema nti bano tebali in good terms babeera mu kuyomba era beekubira obusimu ne beevuma bano bakikakasizza lwatu ne bagamba tewali buzibu bonna Sebunya agenze maso nategeeza nti ye mukwano gwe Eddy Kenzo amwagala nnyo era amwagaliza ebisinga agende maso ne kalia ye era ye ajja kubangawo nga musupportinga mu buli kimu era n'agamba nti omukwano gwabwe gwakubeerawo paka lubeerera
wawula singa abantu we babigeresa nti bano tebakolagana mwe ababyogera mwe mumanyi nyongera kujukiza nti oliko jika media nga wamanyi mukwano gwange anti ewabira amasanyu tewabula naku munange tukimanyi bulungi nti ate emabiga kawo Charles Engola yatuva ku maaso oluvannyuma lw'okubibwa bodyguard we ate ne bodyguard namala niyekuba ebyasi kati nno mukwano gwange twabadde tukyali awo munnange bano bagenze ate okulabikanga bagalamiza omukulu Charles Engola ku butaka jazalwa era wano batuuse bulungi wawula mu madda munnange tebyabadde birungi anti munnange abamu ku ba family in-laws oba abantu abenganda kuva mu side eyomukyala wa Charles Engola bano mukudda mwana tu bafunye akabenje era abasinga bagenze n'ebisago wawula babiri tebawonyewo era tusasira family yabo abafiridwako ababwe mukama Katonda abagumye anti yagaba era yajawo gwo guno mwaka gulabika mukambwe nnyo era buli omu gena maso mudini yo wesabire gena maso mudini yo sabira abalala osabire neggwanga lyo kubanga tetususa wiki nga tetufiridwa muntu wa mugaso mugwanga sigamba nti abali mu government bebo mugaso sigamba nti omuntu wa wansi si wa mugaso buli omu wali wa mugaso so twanibadde tukendeza engeri eno so tubadde tusaba gavumenti ate ekole ekyetaagisa ebintu nga bino birekerawo okugwawo mu ggwanga bwe kiba nti kukola nguudo zikolebwe kubanga enguudo nyingi ziri mu mbeera mbi ate ne ziviirako obubenje ekireetera abantu ab'enjawulo okuviirwako obulamu bwabwe butereevu neyongeddeyo ate nenkuletera mwana muwala ono ye Patricia eranga mujukire mu City Alosi oyo yakuzinira amazina era banje mwasima ono no mu interview mu ono yabuziddwa rachi atete yarabikako ku Britain Got Talent jukira mwana mwana ono ali mu Ghetto Kids na ye ku Britain Got Talent tetuwamulabayo kitegeeza either abamu batandika byogera mbu ono alabika yagobebwa oba si kyekyo manager Kavuma yamuteeka bbali n'atwala abasobola wabula ono abisambaze n'ategeezanga mwanatu ye we yabadde mu misomo era yasalawo asooke aconcentratinge ku misomo gye bw'atyo n'agamba ebyo byonna ebibaddewo nga taliimu mwanatu abadde mu misomo sigamba nti oba manager yamusuula era ayogedde n'agamba nti essaawa zino wali ajja kubeerawo era mu ba Ghetto Kids mwali nnyo ayinza obutalabika nnyo olw'ensonga Ghetto Kids eri nnyo ku baana abato jukira naye we yafuukira femu yali mwana muto nnyo nno ddala kitegeeza Ghetto Kids ebiseera ebisinga ekombayininga abaana abato awo nno n'eryoka extra ebitone byabwe of course erinya oliwulira Ghetto Kids so kiba kyewunyisa okulaba omuwala omukulu ng'ate ali mu ba Ghetto Kids jukira nti ono emabega kaawo munnanga ate yali ku ndiri naye yamala n'atereera awo nno wenkugambira weekwase mukama Katonda ewali mukama Katonda tewali kigaana mukama Katonda tewali kigaana of course oli kujika media gwatanaba kuba nga osubscribinga gena maaso subscribinge likinga ogende ne mu comment section yawo obeko kyoŋŋamba mbaagaliza ebisinga mukama Katonda abankuumire mweraba.